nonna fosi we awa vuta mene a we no se re fo we to te te de da we o de so we ya we mena mena yoganda makosinga lo okeso keso keso se ne irase ogeda irase fo adafa roganda soka me o god look at me o god. Your good word that way coming out that way coming out that way that way. You are Anneka, my God, to word that way. Hallelujah. Amen. It is the final channel bit in the north. Kampala, Kampala City security is tight. Security is tight. But attend the mundu. Eh, bazi jeyo. Kat security. E remove mundu. E remove mundu. Oluva maro kube irantino. Security yete berizalu abagaro kwe ra iza oluna korwencha. So security iridwa mchibuga, emamba zivudeyo, Bobi Wine mukwate, aliwaka mu house arrest, katibana we obagenda kwelaliza munyumba ye, banai. Chemanyi neka internet kanatera okuvaako, ikajja vaako ko, paka, neka tunamanya tutya nti omukulu anayidde. Security yeyo, tanka emamba muzirabye, abaana mbalabye nga bakola patrol mchibuga, chitegeza ddala nti onako olwenkya babadde bafunye ekiboozi nti onako olwenkya nga beesige bwe yakola Bobi Wine alina wagenda ogenda okwerayiza kobokale katukulabe tukusanga waka awo olina okubeera waakiri ojja kulayirira emagere mu state house yemagere naye state house ey'entebe oba enakasera apaana tugenda kuba tukulabe essaawa 24 kigambibwa nti yo security yabadde efunye intelligence nti Bobi Wine agenda kwerayiza agenda kwerayiza ate olunaku olwenkya mbunno abaana bayiike mu kibuga beekalakaase nga baakanya okulayira kwa Pulezidenti Museveni so ye security kati gy'olaba eri beefed up tight security heavy deployment kyekiri e Kampala gwe atali Kampala ebifaananyi bibyolaba kati nga nno ab'e UK bo baasazeewo okwekalakaasa bawakanya obukulembeze bwa Pulezidenti Museveni ab'omu diaspora e UK beekalakaasizza mu ddembe bannaayo okwekalakaasira kusanga ng'eyo nga poliisi ole kutunulira butunuulizi nti munaye yani nti zanero akolaki munaye zanero yeekalakaasa neetuuka wano e Kampala bandibadde munaye babakubye emiggo n'amasasi n'ensambagere e Kampala tebeekalakaasa teriyo kwekalakaasa Kampala kale kusobola ovaayo naye nga tekukkiriziddwa singa okwokwe UK kankubawo. Omukolo guno gendo genda mbyafaayo ogwa Pulezidenti Museveni okulayira okutufuga emyaka etaano egiddako nga kugenda kubeerako abagenyi abayite 14 bokka 1234 14 kati awo webashye bayasaze abantu 14 naye nga yekuli kulayira okuli scientific kugenda kubeera ekololo kujja kuba kololo abantu 14 bokka
beba yitidwa okujuza kololeyo oza buli omage natula munne mita nyanya okusobola okuziza senyigo omukambwe a president Museveni bwatyo alayire oza sijasukawano olwaleero bando oza yo kukwetegeka kuno okwekulayira ogwo omulundi guno. It is the final chant. Era ne mumbera yonna nziramu okukakasa abo bonna bonna abategeka okwekalakasa boogera bino nabiri simanya tajja kulayira abalala balina wabweru wa Uganda ebintu bingi nnyo ebyogerwa okukunga abantu okugenda maaso okwekalakasa banyinaze baganda bange mikwano gyange mbasaba bannange temwetaba mu kwekalakasa agenda okulayira ye mulonde gwe twasalawo ne tulonda nga 14 Januari n'olwekyo kijja kumenya mateeka oba kijja kuba kimenya mateeka omuntu yenna okwekalakasa nga weekalakasa olw'omuntu eyalondebwa bannayuganda ne basalawo olwa demokulasiya eri mu ggwanga ne bamuyiira obululu obungi obwamusobozesa okufuna ebitundu 58 era twongera okuwulira n'abo abagamba nti bagenda kulayira ku lwokubiri mu kisanja kino kye tumaliriza waliwo era abaali bagamba nti bagenda kulayira ne kaakati tuwulira mukopya ekintu kye kimu bassebo ne bannyabo njagala okubasaba bannayuganda mu bitundu byaffe eby'enjawulo muleme kwetaba ku mikolo gya kimpatiire egiminya amateeka muleme kubuzaabuzibwa pulezidenti omulonde agenda otufuga 2226 ataliiko kwemulugunya konna yadde akasango konna mu kkooti ye jeno Yoweri Kaguta Museveni yagenda okututwala maaso mu kisanja kino ebya kkooti bwe biba byagaana ebirala byonna ne bigaana ne mumuyiira akalulu n'alondebwa n'akakasibwa ekitongole ky'ebyokulonda kitegeeza nti ye mutuufu yagenda okulayira ku lwokusatu ekkololo n'olwekyo tubasaba mutambule n'amateeka muleme kwenyigira mu bikolwa bimenya amateeka tetwagala bannyinaze baganda bange mufune ebizibu olw'okumenya amateeka tujja kusanyuka nnyo nga mutambulidde wamu naffe okulaba nti omukolo guno gutambula bulungi atalayire amalirize okulayira atandike otwanjulire tulyayina eri ekisanja ekiddako 2226 muwulidde oyo mukyala Judith Nabakooba ng'agezaako okulabula bannayuganda kipulaningibwa okwekalakaasa n'okwerayiza na buli kimu bigambo bya minisita si byange simanyi bannayuganda abo gye bali agambye waliwo n'abali ebweru w'eggwanga kankwongere minisita nga 12 ku lwokusatu omwezi guno ogwokutaano tugenda kubeera n'okulayira kwa pulezidenti Museveni nga pulezidenti agenda otukulembera mu kisanja ekiddako 2226 bannayuganda tubeebaza nti mwasalawo ne mukozesa akalulu kammwe ne mulonda omwagalwa w'abangi pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni eyafuna ebitundu 58/10 era n'alangirirwa ng'omuwanguzi ow'akalulu akaakaggwa kitegeeza nti NRM bannayuganda mugikwasizza obuvunaanyizibwa okwongera maaso okutambuza eggwanga n'okutambuza enkulaakulana mu Uganda yonna omulamwa gw'okulayira kuno gugenda kubeera mu biseera byaffe eby'omu maaso okubeera nga bitangaavu okubikuuma nga bitangaavu ate era n'okwongera okulaba nti tutuusa enkulaakulana mu bantu baffe omukolo gujja kubeera kololo ku lwokusatu gutandika 1:00 ezookumakya abantu abayitiddwa bali 14 mwana mu babiri era nga abantu bano bayitiddwa okuva mu categories ez'enjawulo era nga basuubirwa okutuula okusinziira nga banaaba bazze nga tugenda kutuuza abantu 2 okusinziira ku bibinja byabwe oba ebiti mwe bagwa olwa COVID-19 tetusobodde kuyita bantu bangi mujjukira okulayira kw'omwaka okw'ekisanja kino kye tumaliriza kwaleeta abantu bangi 10,000
na yeku mulondi guno bantu balubatu beba itidua uruwa COVID-19 atenga buli itidua agenda kubanga akebele dua ekirwadde kya COVID-19 era results zijja kuba zinawe ziterekeddwa bwotuuka ku kisaawe kolonga bakebera okulaba nti ddala ebisaanyizo obituukiriza abanaasangibwa nga mulina ekirwadde kya COVID ate nga muyitiddwa bagenda bategeeza nga n'olunaku terunatuuka okusobola okulaba nti mutandika obujjanjabi n'obutajja ku mukolo kubanga tulina okulaba nga tugoberera ebiragiro n'obutasaasaanya ndwadde mujjukire tulina abantu abagenda okuva mu mawanga amalala naye ate ne bannayuganda abagenda okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okubeerawo ng'abajulizi mu kulayira kwa pulezidenti wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni. National Organizing Committee oba olukiiko olutegesi olw'omukolo lufubye nnyo okulaba nti lugoberera ebiragiro naye ate era ne lufuba okulaba nti lukolera wamu n'ebitongole ebirala omukolo guno okulaba nga gutambula bulungi era tusaba abannayuganda mwenna gye muli nti omukolo gugenda kubeera ku mikutu egy'amawulire egy'enjawulo TV, radios n'emikutu gy'emitimbagano egy'enjawulo tubasaba olunaku olwo mwabatasobodde kufuna mukisa kujja kololo kulaba pulezidenti ng'alayira okubeera ku mikutu egy'enjawulo okugoberera buli kimu ekinaagenda mu maaso kubanga bigenda kubanga biragibwa butereevu okusinziirira ekololo tubeebaza obuwagizi obw'enjawulo ne tubeebaza okusabira pulezidenti wa Uganda ne tubeebaza okwekuuma ate era ne tubasaba mu biseera bino mwongere okwekuuma emirembe kikulu nnyo n'obutebenkevu kikulu nnyo n'obuteetaba mu bikolwa ebiyinza okubaviirako obuzibu ku lwa Katonda n'ensi yange mwebale nnyo mwebalire ddala.